kula kwetalatala banange bona banayi babona bali kwetalatala bali kwetalatala nzeni wano ntudde mukazi kwa tonda kulinga ngolu tali mukama katonda chai kino kichino chena tuka ko wanje ali nga kangeze ko ngende yoko kaina abe bana mpayo kasente nenda funa ikakota kainzo kunkolera Wanda. Oh, mwana wange. Chai. Mwana
ngangenda yeri mubala mulumba banange anti bali mukwetalatala mulumba mbungenda musabe kuki ukasente omumpatasho malogiki omanyiti akoze ampanekola genze nanoge ebikola nambalira nanomba tugenda kufa tata abade taina sente angambe mterekere balansi ye kati mama okoze oti mwana wange nze simanyi era nti ola musanza ano ndi mukwe kubagiza kati mama nze ki ekitufu kyoba okola kiri ekyo akanyama mwekali fumba akasepa kyokuuza kabale kunzala mama okuzala kujaganya mama ndabira wanze tewansala muno tewansala ne bannange Oh, George. Hey!
Wow!